Kyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Kulikayo mukwano mbulango kwe bali kubera ngo shari mklaba Delta TV tukole elanga bulijo ndi wanene ku Malakai Ecology. Malakai Ecology esangibwa Kitende jangu mukwano kolerewo baby shower, graduation party, reception party no kujjako out no kusula ko wano aba honeymoon namwe ngamukoyo kubeera ko mubano mwami n'omukyala muse okujja ne muwumulira keno kifo kirungi nnyo era Malakai mubeewo negamba nti mukwano ekitete inchijja ku City Bridals. City Bridals ali Kamukamu Plaza Coente Road eduka namba GF34 ate Sharita's Bridal World bakozeko enviri ne makeup tusibe enviri tukola makeup tukola ku bagole tulina salon tulina buli kimu ekikwatagana n'emikolo tutegeka omukolo mu lunaku olu lumu mukwano tuli wali eriko nasa wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex nga tusomesa n'abagala okuyiga enviri nga tunzija Kato Sale Center negamba mazzi nyaga Hillwater nga bulijjo nga kulaga ndoza kati wagakwata nayo no bagayita branded oba kale personalized water bwebera nga emmotoka tonnagivuga eri personalized nywa ku mazzi agali personalized kale ku mukolo gwo bagatekeko ekifaananyi kyo nyamanyago ng'oyanjula omusajja oba ku mbaga yo. Hillwater is purity and nothing less. Nkugamba mukwano tugenda kulaba Senga Kulanama oli amanyi yakola Kulanama habojeri kati alina ebisima byonna emikisa gyonna giyika ku ye kyovala abambi afumbirwa yafumbiddwa omanyi recently yafuka president general waba enzikiriza y'obuwangwa bwatyo bwe yafuka president general ate kabona saba kabona namulengera nga kino kibebi kye kiyingidde mu liigi zaffe nga kye Kulanama omanyi saba kabona yamulaba ye aligaweesa jumba nagabwe sigenda nono ndigenda nani Senga Kulanama naye olwakira banaga engeri gye ndimu enzikiriza sisobola ate kusigala n'oli nina kubeera nabantegeera mu nzikiriza eno. So bwe batyo era ne gye babagatidde bagenze mu ssinzizo lyabwe nga wabaddewo era yabagase nga alina n'ebitabo byasoma ye Katonda waabwe bamuyita jjajja Tonda era n'ebyambalo bayambalire ddala ebyo byennyini ebikkirizibwa. Bagenze ku Walusi Cultural Site eri eruwero mu Bulemeezi oluvannyuma ne bagenda ku Sheraton omukyala n'akyusa n'adda mu White batambudde ku Carriage. Omanyi bano ba princess kye batambuliramu n'abakyala b'Ebungereza kyatambuliramu kye batambuliddemu era embaga yabadde ya bbeeyi mwana gwe oluvannyuma ne bagenda ku reception eri ku Highway Forest Park eringa kumpi mu maka gaabwe mu Arkwright ku Entebbe Road era bwe batyo ne bakola reception. Ku reception nalabye kyesirabangako sokera ddala bakabona ab'enjawulo mu district ez'enjawulo baze bambadde ebyenjawulo ne bayimba babadde n'abambowa n'ennyimba obwedda ze bayimba nga zisinza sikisawo Kiganda just nzikiriza yaki ya buwangwa era nga beeraze omukwano bannange jumba ayagala Senga ate ne Senga ayagala jumba we fena tugenda bikutuusaako tuva ku Delta TV tukole ate era nga bakozeseza Hillwater is purity and nothing less. Musawa yaffe eno ey'okubiri tuli mu kutuusaako embaga ya Senga Kulanama era bwe tutyo twavuze mpaka ku lusozi Walusi mu Bulemeezi nga eno nno gye bagenda okubeera nga bagatira ababiri bano nga bwola bali mu essinzizo lyabwe era nga bo eddiini yaabwe bagiyita eddiini y'obuwangwa n'ennono nga Katonda bamuyita Tonda. Bwe babeera bayingira mu ssinzizo lino tebakkirizibwa kuyingira nangatto era bonna bayingira na bigere. Wabaddewo okwaniriza abantu mu nsinza eno ku lusozi Walusi. Ekyemisambwa ekijjudde obuyinza n'amaanyi obutukuvu n'okugyegendereza ennyo mpozi abaasooka baagitya naye mwe mwekubireko engalo ez'amaanyi abakkiriza okulumwa emisambwa ate tugiweererezanga. Ab'ebitiibwa batuze mu nnyumba mu nnyumba eno ya mirembe era tugiyita najja kulera naye tuba ne tuyinza kuddamu kufumbirwa wadde okuwasa nga Ssaabakabona talina mukazi wanzikiriza. Jumba aligaweesa Katonda asiimye emirimu gye kyabudde akuwa ekkula ebbona ery'omumwalo w'ente omulimu kuwaaso. Okuweereza
ekitundu kabona baswa beera mwetefutefu tukiyigirizaako tusooke tugende butereevu mu mikolo egigadda ewaawo. Bye tusoma okuva mu kitabo Enkuluze y'obuwangwa n'ennono manya we wabulira. Mu kugulu kw'enjuba okw'ebibiri 16 emmunyenye ey'olusanvu 24 ku mutwe okwagalana. Baana ba Katonda mwolekedde ebisoomooza bingi omuli obusungu, obulwadde, obwavu n'ebirala ebiringa ebyo, naye tebibajjanga mu maka gammwe ne mutendewalirwa. Mweyambisenga ebisenge bye nateeka mu mitima gyammwe n'ekyo kye mwetegekera. Ndibawa omukisa eri emirimu gy'emikono gyammwe. Ebyo bye muwulidde bigambo bya Katonda. Jajja kyavudde abagamba mweyigirire mu bufumo ono, mweyigirire ebizibu ebigenda okusinkana. Tolufumo lweyingiridde Kulanama n'abakozi bwetugenda olweyatigaweesa mudakiika enjolo n'ekyuma olweyatigaweesa nyanja erimu okutabanguka erimu n'okuteeka jemba aligaweesa n'abakozi Kulanama akwegombyeko okalooso okukwata obulungi bw'oleeta omukwata obulungi gy'emyaka n'ebisibo byongera okuwangaala. Okwanjula abaana baffe bano. Bwe batyo abazadde bawaddeyo Senga Kulanama okusobola okufumbirwa. Kaseera kano nja kusaba ssaawa kalema situkuko bakulu omukyala okugolo omukyala ojja kukakkanako abako basigale waggulu nga bwe bakwasaayo mumukwase yogera ebigambo bibyo mutotangalo mumukwasi mumukwasi mwanyinaze wuuyo mukukwasizza mukuwadde mulamu era nga taliiko lubale kale bwemusowagananga mumpitanga bwemulemangananga okutegeeragana nga mulemejja n'okumpita omukomyangawo temukubangako omuggo kubanga ebyo sikuwadde eŋŋoma mbaagaliza obufumbo obutukuvu mugolewo nabbona n'abakoza Kulanama okkiriza okumweyimirira mu maaso ga Katonda agattibwe obufumbo obutukuvu era akakasibwe kyanaamirira nzikiriza okweyimirira muganda wange Jomba Lubowa aligaweesa naye atukuze obufumbo nga nange bwe natukuza obwange mu maaso ga Katonda tusaba gateekebweko ebbona ewaawo mwagalane ekitundu ekisingiridde byonna. Ayi Mukama kkiriza byonna ebigenda maaso. Naye mu kaseera kano nga tonnaba kugenda ku mbeera eyo balo obadde osaba akuweeyo kalabo ki kaatule tusooke tugende mu maaso. Senga bamusabye omwami kyabaamuwa era bw'atyo omwami n'amuwa emitwalo 5. Mukyala wagambye ayagala emitwalo 5 mukwasa omuzindaalo. Maama ebyetaano omulima mwagala kutte wano zino 15 gana 2 mu 5 3 mu 5 4 mu 5 5
njagala okitegere nti eddiini eno ndowooza eri mu kugatta bulombolombo obw'enjawulo okuva mu madiini amalala kubanga olaba bayagadde ogizimba ng'essabo ate nga si ssabo mu kuggyamu engatto ne baagala okuppa obusiraamu mu kusaba kyayagala ne baagala okuppa obusiraamu omwami bwe yamuwadde emitwalo 5 nzise naawe omukago okuva olwaleero muliise gwe mwami wange gwe nanja baalidde emmwanyi era ng'emmwanyi eno ate bwe twagikopa mu Buganda okuva olwaleero mpa obweyamo bwange bakubye ebirayiro bye bakuba ate mu makanisa naamukuumanga mu bulamu ne mu bulwadde siimujuzenga naamugonderanga naamujjajjabanga era sirimwabulira okutuusa Tonda lwalijjulula beetaddeko empeta zikozesebwa makanisa otyo enayongerwayo mpolatekerayo kati yapimiddwa okuva olwaleero amaze okusiba empeta si wa kusaaga n'omusaagirako Jumba Lubowa aligaweza wanjigabona okkiriza okugatta mu bufumbo obutukuvu nzikiriza weewaawo ayi kyetondeka namugereka kulwakibaawo kulwamusoke nenamusoke mwabatudde mu bufumbo obubereberye obwagattibwa mu bwakigambo era obwatukuzibwa ddoboozi nange omuddu wammwe Jumba Lubowa aligaweza okuva olwaleero obweyamo bwange mu maaso gammwe mukyala wange ono nabbona naabakoza nakayima era Kulanama gwe mumpadde okubeera ababiri nga nammwe bwe mutudde mu bubiri naamukuumanga mu bulamu ne mu bulwadde tulibeera babiri nate okuddamu okulira ezzadde lyaffe Mukama Katonda nga yembeezi wamwambazizza Kitaffe Katonda Ssaabakabona Jumba Lubowa aligaweza Kulanama nabbona Kulanama n'abakoza nakayima namuwanula abawanulira ebirungi bafune emirembe n'okwagalana okwanama ddala batufuukire ettaleeti bulisize naffe tusobole okutuuka ku ggula bweriti kinaabeera nga weewaawo era nga weewaawo tweyanzeeke weewaawo akaseera kano abagole jjajja ntambi amaze okubakakasa era banywedde n'olwendo lw'amazzi nga luno nno lulinga olw'okwebaza gamba naffe abakatoliki bwe banywa eviinyo bwe banyweddewo amazzi era ne bongera okwebaza abantu
nga bazikwasiza ebyekubya n'ebifaananyi. Kanyabo kange nakagoba kafunyo wa kila saka singako naye akugoba yakuwekubo laba karona je kagenda kafunayo musajja singoli akala limousine mode mpya ebeera motoka kika cha Land Cruiser wabulanga okusinzira olw'obuwanvu bwayo bagiyita limousine eyabaddewo okutambuza abagole ngiriko personalized number plate baba tutte mpola okuva eruwero mpaka ku Sheraton Hotel n'ebyekubya ebifaananyi. Njagala okutegeeza singa Kulanama bayambadde ebyambalo ebyo era nga bagamba okusinziira ku buwangwa bwabwe bwe batyo bambala. Yeah, I'm full of Jiritani. Now I have feeling. Hey, no, you are no longer impotent. No, it's like a Shidum life. They have what I say. Okay. Oh, yes, Senga. Katonda yatonda bitonde bingi ne yatonda omuntu tunula kugwene nebuuza utawe yatonda abalala kuba olina empisa etunula ngamba ekinzoba mubiri gwo gulinga magineti pulira gusikasika onsibya akagoye ku maaso abalala sikyabalabawo batutte paka ku Sheraton ne bakyusa ne badda ate mu byambalo ebya white kolo bakuteekateeka bulungi era nga mu kaseera ako batambulidde mu Benz convertible. Simufunye nga bono wasinze nsirika sijja kukulumya mukwano wesigenze ne wali wakaddiye ndiba nawe balabala kunte sijja kukulumya aisea wesigenze ne wali wakaddiye ndiba nawe balabala kunte ndi ku remote yo kati kyoyagala kyenkola akapesa kanno kafa buli kyogamba yes yes ebikunyiza mbimanyi kanfube nnyo mbyewale nkole nga bikusanyusa omanyi mbitegeera omanyi omukono bwe gwaka ne wakola kyetoguzikiza ne wafuba okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity, nothing less.